Basaba ne banyabo bazadde mwenna. Banange mwenna basomye. Congratulations. I'm honored to know abasinga wano nga mbamanyi. Mbadde mbalaba na wano nga musoma. Lwakuba principal mukambwe nnyo. Takukkiriza kweriranya basoma na basoma. Era naffe ne tumuwa that privacy. Mariam, I'm so proud of you. We've come a long way with Mariam. And I'm so proud that she's doing this because I know what she feels for the arts. It is in her heart. It is in her blood. It is in her DNA. Mariam Ndagire, she thinks and dreams of art. Tutuvaane sawa abazadde abatamanyi mukyalo oyo tumuleka wano ku 8 ogw'ekiro ate kwemu n'omusangawo. She's that hardworking. We're grateful for this school and all that you do for the arts. Nkwebaza oku realizing and oku honoring Irene, Annette ne Papa. Tulina forum nyingi nnyo kwe twogeredde oku honoring Papa Matovu for all that he has done, and I'm so mbana bawereza bifaananyi ku forum ne mbaga nti mukyali ku ebyo. Mariam honorinze Papa. Everybody ali clear because byonna bye bakoze gye biri. Eri bannange bano abakajja, welcome to the world. Art is such a beautiful thing. I live on art. I've lived on art. I've dreamed of being an artist. I wanted to be an artist, and I am one, and I will die one. Kyenkola nkyagala. I'm not here by accident. I'm here by birth, by design. This is me. For those who know me, this is my life. Nothing else. The urge to join politics, no, this is me. This is me. But okulaba nti abantu abo nabo baba honorinze. It's one word: discipline. You can't question the discipline of Papa Matovu. You can't question the discipline of Nandujja. You can't question the discipline of Irene. Tosobola questioning a discipline of Mariam. It is all about discipline. You can't tosobola doubting a discipline of Ssenkubuge. Tosobola doubting a discipline ya muntu. Bino byonna bye tukola, it all amounts to one thing: discipline. The minute you have discipline, you go places. The minute you lack discipline, you'll fall by the side. Yebaziza nnyo, ebali eddala. Mariam, so happy for you sooner. Thank you, Michael. Thank you, Annette. Guest of honor, thank you so much for honoring your invitation. Abazadde mwebale nnyo kukkiriza abaana bano. Some of us were not so privileged. Nze natoloka kitange yayagala nnyo mbeera engineer neŋŋaana nga bino bye njagala. Nantwalako ne Bulaya nenzirukayo nenkomawo nga bino bye njagala. Kaakati bano bwe mba mbakkiriza ate abazadde njagala obbeebaze nnyo. Mbateekamu n'essente. Abaana mubaleke barealizing dreams zaabwe. Kati eno y'ensi yaabwe. This is their world. Bw'obagaana oba owangadde nnyo n'oyingira mu mulembe ogutali gugwo. Former mayoral candidate mukama waffe tusanise okwaniriza sebo. Yes, omukulu Ssenkubuge Charles Ssenkubuge tuyeyanza nnyo sebo webale kubanga oli wano. Mukulu Papa Moyi of the Afrigo Band, Moses Matovu. I'm very pleased to welcome you here. Webale nnyo Mama Nandujja mu ngeri y'ensusu era nnyongera okwaniriza. Webale kubanga ozze n'oweesa omukolo guno ekitiibwa. Kwaniriza omukulu guest of honor again aberenga atukonera mu stamp kakasa nti kati kituufu graduation egenda maaso. All protocol observed. Ladies and gentlemen, good morning. By the power entrusted in me, I constitute this congregation as the second Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center graduation ceremony. Now, ladies and gentlemen, allow me welcome the founder, the principal,
the would-be chancellor of this great institution. The director, representative of the Directorate of Industrial Training, President of Federation of Performing Artists, Mr. Andrew Chibuka, taliwo naye atulekedde omusigire Mwami Charles James Ssenkubuge, ba performing artists abakukunavu abali awo buli omu mu kiti kye, akiikiridde Musicians Composers Association Omwami John K. Katerega, abazadde baffe mwenna, ba guardians, baganda baffe, ladies and gentlemen, allow me to greet you with the most precious greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you for sparing time to join Mufapak as we celebrate another milestone. Mufapak has been in existence since 2010, like our MC and alumni has been telling you, and our vision is to be a center of professional training, discovery and research in the performing arts. Our center's goal is to help talented people, young and old, to nurture and groom their talents to the fullest. And I am glad and proud to say that we are indeed on the right track. Our first graduation took place at these very grounds in 2020, where we commenced 80 performing artists in the fields of filmmaking, acting, singing, writing and directing for film and stage. Our dear parents and guardians, kino si kiwaanyi. Mufapak is a legit institution. We are registered with the Ministry of Education under the Directorate of Industrial Training, and our center number, for your information if you need it, is UVQF/873. So please send in your children, sisters, brothers, aunties and judges, because our field allows anyone of any age to work. That may not be found in any other field, because when someone clocks 70 these days, nga batandika omugamba agende. Eno mu field eyaffe talina gy'alaga abaayi waali. So mujje mutwegatteko. In the performing arts field tubeerawo paka last, so Mufapak doors are open to whoever wants to join the field. The certificates we give our graduates are recognized internationally. Like the guest of honor will let us know later in his speech, when time to speak comes, he's going to let us know how heavy our certificates ezo zetufunye olwaleero namwe abazifuna edda obuzito bwazo bagenda kwongera babuba falaasire. Guest of honor, sir, through the years Mufapak has trained close to 1,000 students or artists. They are already practicing. Several of them have been assessed by DIT, as you very well know, and some graduated in the first graduation ceremony in 2020. Those that graduated have gone on to create jobs through film, theatre plays and television works. We have many of our alumni in the entertainment industry creating magic. Allow me to mention a few who are here with us today. Tulina omukyala Farida Nabagereka, mumumanyi sinnya busembera tebagaa nti nnimba. Mukyala oyo azannya mu ssanyu nga Nalweyiso. Simanyi oba ente yabala n'agitunda oba agirina, simanyi bulungi. Yoyo mukyala Farida Nabagereka. Ku ssanyu series tulinako abantu abalala bangi. Tulina omukyala Hajara Nanyiti Seguya. She's one of the people behind the cameras mu ssanyu series omwo. Oyo mukyala Hajara Nanyiti Seguya. Engalo ezo tezimala kamera tulinako n'akyasoma ali ku internship kind of jangu wano Salma bakulabe. Yo mulimu yafunye
Sanyu series ng'akolanga assistant director. Tweyanziza Samu. Bangi nnyo babateekamu obwesige. It's a drama on Pearl Magic and Pearl Magic Prime. Omwami Usama Mukwaya. Omwami oyo alinga omutono naye munene. Era abagenda okufuuka aba graduates mumwetegereze nnyo. Batunuulireko nabo bakutunuulire bakulabe. Abalabye. Mukakasa abalabye. Abamanyi. Okay. Tulina omwami omulala Sewava Ivan, the creator of Maube and Gum Music. Sebo tusaba osembereko mu maaso abantu bakakase nti bye tuwugira bibyo. Galubindi Maube taba nazo zijjeeko Osumagira. Tweyanziza nnyo. Among this year's graduates, we have Chizito Ismaish, gwe muva okulaba wano janguko maaso. Oyo ye creator wa era ye writer wa Nsobeddwa ali ku Makula TV owa Aromatic. The list is endless, and like our anthem says, the sky is the limit for each and every one of this year's graduate, because DIT and Mufapak certificates are going to take you to greater heights. Mubeere bagumu. Certificate ewogiragirayo kobe wano mu Uganda oba ebweru wa Uganda ogenda kuba bakulaba ne bakwetegerereza ddala. Guest of honor, sir, allow me to thank Mr. Byakatonda. Though he's not here, yabadde agenda kuba naffe okuva ku paka ku ssaawa emu ey'ekiro weyambuuliridde nti bamuyise mu ministry agenda ayongere okubaako byatukolera ate nga Directorate ya Industry Training. Please thank him for accepting to honor our invitation and sending you here today as our chief guest to confer these performing artists with their respective documents. Amongst them, we have one music graduate, Najuma Rose Bagala Mugagga, who has so far written her 3 songs and recorded them in studio. We have 10 film crew graduates who are technical. They are making movies happen. Betegese okuzifuula zihappeninge. Bakwata ebifaananyi, bakwata amaloboozi, basalasala ebifaananyi ne babigatta. We also have 10 directors and film writers. And last but not least, we have the people who grace your TV screens. There are 22 actors and actresses. Sir, among those wonderful graduates, we have 4 outstanding ones who got A+ in both modules during the concluded DIT assessment. These 4 are the Mufapak 2022 super students, and they will be joined by a 2020 trailblazer who wasn't around to receive her certificate during the first graduation. It's on this note that I will request you to hand them their certificates, please. I will begin with the 2020 graduate. She's an actress, best known for her role as Mama Naruiso in the Deception series on NTV, where she featured as a wicked mother-in-law. She's now among the top actresses in Uganda and is hired expensively. She's a trailblazer because she joined the class without worrying about her age, and indeed, she is enjoying her talent. I present to you Sarah Chisauzi Senkubuge. Nawe nchatomanya endulu kubanga tesi. Thank you very much, sir. Guest of honor, here are the 4 super students of the second graduation. From the film crew class, he was assessed for cinematography, and editing, where he excelled with A+ in both modules. Sam Rabambari.
He's lucky he's already employed with Trend Studios. We have in the director's class a gentleman who was assessed for writing and directing, where he excelled with A+ for both modules, Shabir Bayan. Omuzadde wa Shabiru wali atuwe ku ndulu. Sebo tunule eri kabanga otunudde eri bajja kukuyita muzannyo. Tunulayo. Thank you very much. In the acting class, we had an acting student who was assessed for acting for radio and screen, and this actor excelled with A+ in both modules. Sechimpi John. Alimba kweka maziga yagala agakabirira agenda kawekeri. Last but not least, we have an actress who stood out in the assessment of the DIT. She got A+ in both modules, acting for radio and screen, Martha Nankabiro. Wali taliwo. Once again, I thank you, our trailblazer, Chala Sauzi, and our super students. I request you to go out there in the field and lift them FAPAC flag high up, so that you make the Ugandan film industry and performing arts industry even more visible on the international scene. To the rest of the graduates, we have polished you so well, and we at MUFAPAC are confident that you are going to shine so bright in this industry. Era tubasuubira okutandikirawo okunoonya emirimu. Mukozese talenti zammwe okusomesa eggwanga nga bwe mufuna ne ssente, kuba zo mu kisaawe kino mweziri ate nnyingi nnyo. Sirimba. Si kyekyo Usama? Nese wava? Keni kiri kitya? Kyekyo. Bakakasizza. Kati mwe mufunye enkizo ku balala abali mu kisaawe, kuba mufunye ebbaluwa entongole, era nkikakasa nti ssente mugenda kuziyooza bikiyo nga temuzimalawo. Si bwe guli? Ebyo byonna mubikole naye temwerabira ensonga zaffe ssemasonga ennya ezitufuula ba performing artists ab'enkizo: talent, discipline and passion. Okwo mwongereko okwekkiririzaamu oba kye tuyita self-esteem. Awo nno mbakakasa nti mujja kutuuka mu nsi ensuubize eri gye twogerako buli bbanga lye tumaze ffenna. Nze nkyabataddeko eriiso era nja kubakubirangako okubabuuza kye muliko, n'olwekyo temwebaka. Nja kubuuza oli ku project ki kati otamettame. Mukitegedde? Saagala otamettame. Always remember our MUFAPAC motto, be true. Kyekyo. Eri abazadde baffe, mikwano gyaffe, baganda baffe, abaami baffe, na buli omu mu kiti kye, ne bakyala baffe, mwenna abazze okutubeererawo ng'abajulizi nga tutikkirwa, mwebale kutusabira, mwebale kutukwatizaako n'okutubeererawo. N'ekisinga obukulu, mwebale okujja olwaleero ng'olutalo luwedde, kuba leero lwe twambadde engule si kyekyo. Olutalo luwedde, twambadde engule zaffe ez'obuwanguzi. Guests of honor, sir, as I wind up,
I would like to introduce to you some of the trainers with whom we have done the wonderful job that has brought us here today. Suna Peter is the head of department technical. He's the trainer of the cinematographers, sound recordists and editors. He has mentored students who are now mentoring others. These students who are mentoring others include Hamza Mubiru, Dako Wanabakuro, Neria Kasoro, Naye Yomukubo, Abuno, Ebasiburuko. Abo basomesa cinematography ne sound. Tuina zansanze Juliet amazina atuuka. Tanatuuka. Musumba kati. She graduated in 2020 and came back to be assessed for different modules this time. And she has been a mentor to the writers, directors and actors. Era zengalo z'owulira okufunga. Banazimunyumiza nti baziwulidde. We have Mabira Michael, the head of department music, and he is our music trainer. So tunulako eri omukulu akutegereze. We have our administrator, admini, Madam Nakamia Annette. Nsanyuse okubeera wano. Amanya Charles James Ssenkubuge nga kabula katambire president wamwe. Aba agambye ebyobufuzi tabyagala naye bw'ofuna erinnya o ate olinnye eddaala eddala erinnya likozese oyambuke. Ekiba kizibu nno okwogera nga Mariam amaze okwogera bulungi bw'atyo naye abe n'ayogera bulungi. Batuwadde visitors book okuwandikamu mpandiseemu ekigambo kimu. Nsanyuse and I mean it. Nsanyuse olwa Moses Matovu, nsanyuse olwa Nandujja, nsanyuse olwa Matovu. Abaana bano ba Mariam ne abe mukiibi bwe baali batandika twasanyuka nnyo ffe nga bakanyira marketers. Era kyobula buli kye bakola twagala okubeerawo. Be bakulembeddemu mu theaters ate bakyazirina ate bano abaana byonna ebikolebwa birina kugenda mu theatre. Private theatre ezisinga zigenda ziggalawo. Ndi musanyufu nti Abe ne Mariam Ndagire baati bali theatre esigadde nga ekyali nzigule. Sinatandika speech. I'm going to talk a lot of nonsense to drive sense into you. Nenga bigenda kuba bitono. Amanya nga bagambye nze chairman w'abakambira marketers, ndi general manager wa Salt TV, general manager wa Salt FM, nonsense atandise kakati. General manager wa Salt FM, special programs director era wa Salt Media House, ndi muhandisi Donabella, nze muhandisi wera director waayo, ndi pastor at Gospel Light Independent Baptist Church, ndi musajja mufumbo nena n'omuzzukulu wa mita z'abeeti, nina amaka emakindye, waliwo na apartments, nina Lubowa ne waffe Nakawuka. Why am I telling you this? Sirina kyenfunye kyonna nga nkijja walala wonna. Ntambudde nengenda South Africa nga ndi sponsored by the British Council, nengenda Russia, Hungary ne Switzerland nga ndi sponsored by Ford Foundation of America. Ford Foundation of America yampereza $5,000 okukola kigenyaagenya nga sibalabanga nako. $5,000 ejja $. Bagamba kukola kigenyaagenya nga sibalabanga nako. Chichi Abe kino kyagambye to be passionate okulemerako. Bible egamba kyalinyiikirira omulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka. Ennaku zino wa program gye nkola ku Salt TV njogera n'abanene bokka eggulo nabadde na kintu musoge. Nenga bw'olaba bayagala okulaga ab'ekyalo nti kikulu nnyo okuba nti ye amanyi. Nengamba ati kati nze nandibadde njayaana ba Vice President Ibu Kenya. You get close to people
when you are passionate n'olemerako n'okola bulungi. Manengera kata kontinina emotoka gyenjagala gyenvuga n'ekyo kankireke. Bw'okola omulimu gwo bulungi otambula bulungi n'okitambuza bulungi n'obeera okay. Nze sirina we nali nsabye mulimu wonna ogwa binsanga wano ku radio Simba bansanga mu office yange ku Pride Theatre. Nakwera simu bagamba tulaba byokola twagala okole naffe ne mbagamba temina sente za kunsasula ne bangamba tujja kwekakaba netandika okukola nabo ate bwe natukongezebwa omusala ku Simba atono ye yagunyongeza yampita ku CBS nampa omusala mulungi nnyo ne manya nti Simba teyinza gumpa Simba negamba njaguku nkubira abenti ononyigera nyizo olete toyogera nange kakati nenfuuka best paid presenter ono omusala yagunde ngemulira mu radio mu Uganda era agumanyi bw'okola obulungi ati otambula n'ogenda maaso. Nze kinjagala okwogerako kyokka ekyo njavuga go talk a lot of nonsense mujje mu sense. Kati TV nyingi ezisinga ezaffe ezakuno zigamba tezirina sente naye when you struggle and break through into Palm Magic, into Star Times, there is big money. Ate sirina kubusabusa kwonna competition ejagenda ngesituka ate tuuke ne ku TV ezaffe ezakuno emisala gyeyongere. Ate radio ono be bakitandika radio okuba nti ekozesa ba artist abe mukibi kate olwama on CBS ne balaba nti kitegeza ba artist balina ekyetaagisa okutambuza tubakwireko engalo abantu bano kati golina kola kimwaza na artist kukola birungi. Nze buli wembeera ambanoonya bakozi abakola ekyenjawulo. For a very long time TV zaffe zibadde zikola striker style era omukyalo wetu mukubireko mu ngalo nga buli mukyalo agenda ku set ya TV ayagala kola bya striker ne kati kuba okola ekiri beyond striker oba oyiyiza bwe mukola silent drama bwe mukola movie bu comedy bwe mukola one liner bwe mukola 15 minutes olina okubanga gwe ngasomye nga kugusenga ng'otandika okuyiya ebyo nga proposals ziwandikira oweereza TV eyenjawulo kimanyi TV drama omwavu ayinza okuba omuzibu okusasula naye wakangika dakiika emu n'ekitundu ugenda okulanga bakagadde batandise okukateekako ezaffe za ddiini muyiye ebyeddiini muleete drama ow'eddiini mumutuleetere tubenga tumuwa abantu nga era nga bajja kubanga bamugula. Mwebale Mariam Ndagire, thank you so much olwa kino kyokola. Abantu bano ne bambala ebintu nze nali Makerere nasoma philosophy, literature and Christian religious education. Kakati nga bwe bagenda bikozeseza awa bino naye mmwe musoma kye mugenda okukola atolede abamu mwatandika dda okukola. Sigenda kubalwisaawo Mukama abawa omukisa nini n'ekibuuzo abantu gye tubatambula bagenda ne bagamba abo otutumirako enkya ku CBS omuntu ono mufaananawo. Ntera bagamba kimu oya kumfaranya muga I'm not that ugly. Engalo za Mwami Charles James Ssenkubuge. Mwami Ssenkubuge might not know nayenga bwayogedde bwe twali tutandika you guys have had it easy. Nayinzijukira Mwami Ssenkubuge yagaa nti baba bonna babamye okuzannya mujje ku Pride muzannye. Tugenda ku Pride ne tuzannya enfuna emitwalo 10 n'engiteeka muno. Nali nwananya ebiseera ebyo nenkuba taxi namba wanda down emitwalo 10. Nja kusaba bangambye alumni agenda kwogera naye kijja kuba kyabulyaza maanyi bwe saba president wa tawu kwogerayo kagambo kamubwe kati sebo neyanziza amanya bagogedde ngenda kwebaza Mariam n'abayizi nga bwe mumanyi nti theatre oba art industry enaku zino tulina okusomozebwa kungi nnyo naye nja kwebaza Mariam nti ekizibu kya professionalism akikutteko. Ensi gye tulimu yeetaaga abakugu abasomye abategeera kye bakola era bwe tubadde n'omuzannyo wano zoboota
nyabo ndoza 60% bayizibu era bwe nadde wange netwa nenga nandikoze ntyango mukazi ono taliiwo ng'ayambye so omulimo gwe tuyinza obutagulaba kati naye bannaye munene nyabo weebale mbasuubiza nti nga musomye nga mukuguse emirimu mugenda gifuna tetwagala bagezaako basobola beeyiya bamanyi bakugu ensi weegenda mwebale nnyo mwebale ddala edda bwe twanoonyanga abantu abagala okuzannya emizannyo nga tubabuuza nti oyagala kukola kintu mbadde sirina kyenkola ninga nkanzi gye mmalireko wano obudde that used to hurt us so much kanzi gye mmalireko wano obudde. It becomes much easier for me to direct somebody eyabisoma, just like Chris has said. Mugamba bugambi the stage techniques nazikola. It becomes much easier for us to direct film ngoli abimanyi. Naye omuntu ogakyuka tunula eno kanula amaaso yogera bwoti. I think those are the days ezigenze. Usama nsaba ojjeewo yogere ku bano nga alumni. Manyi bino ebintu binyuma nnyo. Ono abadde muyinzi wano naye ate abadde director wange mu movie. Nga bwayogera siddamu, but that's the level of professionalism akitegeera era nga ntuulawo Usama n'ambuulira ekyokukola. Oba bandinsosezza kinkoze bubi nnyo okulaba nga abantu the people that I look up to bansoose naye simanyi kantukiriza omukisa guno butterflies. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nebaza nnyo omumbejja okuntuusa ku kitiibwa kino okubanga nange nsobola okuyimirira nenjogera mu maaso g'abantu, the people that I look up to, the people that have paved way, the people that are still paving way, because irrespective of the fact that mwami abagami mudirectinga ekingana kuba nti muwe ekitiibwa era muwe ebimuli bye nga bwe nnyina okubimuwa. That I guess a speech. Congratulations, dear graduates. I was once like you. I was seated somewhere there. But these are the things I've learned along the way through Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center. She's my mentor. She's my lovely mentor. She picks my call even 6 a.m. in the morning, 12 in the midnight, and this is not from a place of disrespect, but because she understood me and I had understood her, and she has accepted to lead me and to mentor me until the last day. Please find a mentor. If she allows you and if you trust her, please find a mentor. Mentors are compasses. They help you navigate through life. They help you realize who you haven't realized, your strength and your potential. I'm not the best, but she always reminds me that you can be better than who you are. Ishidara, please leverage on your networks. Omwami oli bwabanga yabadde kusanyi ojja musange walala, so muyise bulungi, muwe respect, but most importantly keep that network. Mukubireko ko ne woba talina project mugambo oli bulungi, because you never know what tomorrow is going to look like. Ebintu ebisinga babyogedde naye nebaza abazadde okubanga batera tugamba nti abasirusiru ebintu ebyo abasirusiru akuba kati emirembe gikyusa naye at least we've been able to be recognized as a profession, as an industry. The graduates are going to be awarded their certificates. Yes, the graduates prepare. Mwebase. Emufapaka oye. Emufapaka area. A graduation oye. A graduation area. And we take any
Yes. So right about now, ladies and gentlemen, abazadde tetujja kuwabebaza mwebale nnyo omulimu omulungi gwe mukoze. Ebintu bino bibadde nga bisekererwa naye muyina olekerawo bisekerera. Bino ebintu bikolebwa abantu nga bali soba. Buli omu aliwo n'agaba obujulizi ku byakola ne wajja avudde. Me, I'm a graduate of pharmacy and a graduate of acting at Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center. So sibi abasibu, sibi abalemeddwa nsi, wabula it is a talent, and the earlier you notice and support it, the better. Yes, mwebale nnyo mwebalire ddala.